Ennyonyi ya Uganda kati ekunukiriza emyaka esatu bukyeddamu okukola oluvannyuma lwa gavumenti ya Uganda okugula ennyonyi esatu nga kino kyaddirira ekitongole ky'ennyonyi ya Uganda ki Uganda Airlines okumala ekiseera nga kyaggalawo. Kafulumu okubuusa ennyonyi era omukugu mu kuzikanika Captain Mike Mukula mu mboozi eyakafubo gye tubaddemu naye atukubidde ttooki mu nnyonyi ya Uganda. Kati bw'otunda ennyonyi zino nnya ze tuguze za Bombardier 900ER etwala abasaabaze kumpi 7 era bw'otunuulira ennyonyi zigenda Bujumbura katugeraageranye ensi erituliranye nga Burundi ennyonyi zigenda Bujumbura zigenda nga zijjudde ate nga zikomawo nga zijjudde. Mukula agamba nti Uganda ng'eggwanga lirina erituuse mu ntambula y'omu bbanga nga kino akijja ku ŋŋendo ezimu ezisinga okwettanirwa bannayuganda mu mawanga agatuliraanye. Bagenda Dubai most of the time bali 7 oba 8 ku 10 nga bajjudde. Ekyo kikulagira ddala nti entambula wakati wa Dubai n'Entebbe abannayuganda baagala okutambula ku bbeeyi ensaamusaamu. Ayongerako nti ennyonyi ya Uganda agiyite Bombardier 900ER etikka abantu basoba mu 7 kyokka egenda ejjudde era n'ekomawo ng'ejjudde ekiraga nti akatale n'enkolagana wakati wa Uganda n'amawanga amalala byeyongedde. Okwetegekera obubenje egamba ng'ak'ennyonyi ebyo abaddewo ku kisaawe Entebbe Mike Mukula nebyo tabibuusizza maaso. Anokoddeyo n'ensonga y'akakiiko ka kosase akanoonyereza ku nzirukanya emirimu mu bitongole bya gavumenti n'akawagira okugenda mu maaso n'okuzuula ekituufu ekiri mu kampuni ennyonyi ya Uganda. Era balina okugenda mu maaso nga banoonyereza y'enkola kubanga bw'oba okozesa ssente z'omuwi w'omusolo olina okulaba wa ssente we zigenze. Kyokka agambye nti abaddukanya bizinensi basaanye bakimanye nti n'ennyonyi ya Uganda nayo bizinensi ng'endala etasobola kutandikira mu kukola magoba. Kwegamba uplift y'abantu yali tewera gyeba tuna emyaka gina esatu egiyise Uganda Airlines yakola loss eyo etandika ku ssuula eri esooka. Agambye nti bannayuganda balina okweddako nga balaga okwagala eri ensi yaabwe wabula n'abanenya olw'okukozesa emitimbagano nga bavumirira ennyonyi ya Uganda. Ebyomunju bingi ate tebitotolwa kwegamba oleme obifulumya nnyo kubakazi bw'ofulumya competition eri wabweru abatuliranye Ethiopian Airlines, Kenya Airways, Air Rwanda n'ebintu ebirala negative press gy'oleeta abantu ne bagikwata confidence omuntu alinnya ku nnyonyi ajja gitya. Wetwogereranga Uganda erina ebisaawe by'ennyonyi ebisoba mu 6 nga Captain Mike Mukula w'asinzidde n'agamba nti bukyalubanga lwa mmindi kati Uganda yeegombesa mu by'ennyonyi. Amasomero agatendeka abavuzi b'ennyonyi okusinza ku Mike Mukula Uganda gerina gasoba mu 6 ne airports katigambe pakuba para ezo nabaagala zigaziwa. Ekyo kikulagira ddala nti no walo gavumenti ekoze bintu bingi nnyo. Agamba gavumenti ya President Museveni erina w'etuusizza eggwanga lino mu myaka 38 egy'obukulembeze bwa NRM. Nga nze Mukula n'ennyonyi 5 ekyo kikulagira ddala nti no na Uganda naye okubanga alina ennyonyi nga nsobola okuyimirira n'omuzungu ne tukola competition edda nga bagamba nti omuzungu wange. Ayongeddeko nti Uganda etaddewo omusingi ogunaatandikirwako abakulembeze abalala bwe bali babakutte enkasi y'eggwanga lino. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasokulumu.